asalamu alaikum warahmatu llahi taala wabarakatuh alhamduila wslatu wasalamu ala rasulilah salla alaihi wasalama wabd tumwebaza allah subhanahu wataala wkitibwa naynimatenda majuvu yacatukumye mumbera zafe buli omunga bwawangala tusabasokusasirakenemimimkamm wm nabulijjo amayi wmalasliman kasule okwejjukanya nokuba nga tweyigiriza ebifa kubusika wabulanga ekikulu kyetltoliku omwana owobwenzi mukufuna enamula ezimukwatako kubanga bangi tbaina mufamir tetumayi enamula zabusiramu ibakwatak amna mutwalidde nenamula yobusika abafa omwana oyo ekibuzo ekiri mudiiro musikawo oba neda buli mu acyebuuza nange ncyebuuza wabulanga ansa tujja kugifuna nga tuvudde omwana oyo okuva ku lunaku oba ekiseera okuva okukikolwa ekiba kikoleddwa okutuusiza ddala waba awa mpangalayi mu nsi muno nekiseera mukaddewe kyaliyingira enana oba nayik enyini olwaleero kyetugenda okubanga tulaba biiznallahi taala tugenda kulaba ekiyitibwa makanat waladuzina makanatu waladu zina fi l islami endaba y'obusiramu eri omwana ow'obwenzi endaba y'obusiramu abafe omwana oyo obusiramu bumulaba butya kubammwe abam abakambabuzemu mufamire yammwe baganda bamwe nammwe abalina abaana abende bemwazaala mu bakyala batali bawoowe oba bemwayenda obwenzi oba bemwakwata obukwasi abaana abo mufamiry yamwe babalaba batya obagwigwe nanyiniyo bwomutunulira b owulira otya nolwekyo adatumayazdalinasi filmugtama l muslim mauludi minazina mumbeera yabantu gyetumanyi obulungi munayisazave musocietis metuwangalya mukunganiro lyaffe abantu abasinga obungi omwana oyo tumudctnga tumutwala okuba nti omwana oyo kwegamba talina cyali nagamba nti waatabirunahu muhniban ausshariran era mundaba getulabamu omwana oyo wamunamwe wadde aba balina nabatabalina abatabalina musabe allah aleme babawa kubanga omwana oyo bamulabira ddala na bamulabanga kyebayita evo ekibi ekisembayo ddala nolwekyo fala uraibuna fi mukhalatatihi tebagalira ddala kubeera nti balina kyebagatta n'omwana oyo amakulu bamusosola wala aistinasi bihi wadde okubeera nti bagezako okulaba nti bamuwa kyebayita kampan musoyet kuba nti omuntu oyo mwetaba naye mu bintu bingi ngaabaawamu lakin alislam naye ate wabula obusiramu diin ladili warahma wal musawatu oba kitwale nti edini oba nkola esasira era eyebwenkanya mumbeera zabantu mumbeera zonna walamu yakuni llahu liyudulima ahadan era allah subhanahu wataala tasobola kuba muliazamanya extent elyazamanya mwana oyo au akhidhu bima yaqtarifu ya, yadahu oba okubeeranga amubonereza oba okumunenya ku kintu kyonna kyaba teyakola na, na mikono gye qala llahu taala obujulizi tubujja mu qurani nga allah subhanahu wataala agamba eyono surat an'ami aya ya 164 agamba allah subhanahu wataala owekitiibwa wala taksibu kullu nafsin illa 'alayha wala taziru waziratun wizira ukhra agambye nti buli mwoyo gwonna buli mwoyo gwonna naam teguyinza kukola kintu kyonna kyeguba gukoze okugyako nga kiri kuggwo wala taziru waziratu wizira ukra era mazima ddala tewaliiwo agenda kwetikka bibi bya mulala teriyo muntu agenda kwetikka ngugu yamunne ala ibun kathiri fitafsir haiya bun kathiri anyonnyola yamanyiddwana anyonyola ibni kathiri amanyidwa mukitabo kyekyatafsiri elqurani alazimi kyebamanyi ekimakidwa nga tafsiri ibni kathiri ayogera nga agamba kunyonyola ae nagamba agambye nti ina nufusa mazima ddala emyoyo inama tujaza biamaliha n khairan fakhaira mazima emyoyo gyonna jakusasulwa kwebyo byegikola bwe kiba kirungi fa khayra najyo jyakusasula bulungi wa in sharan fashara ate we kiba nga jyakola bibi era tegisuubirayo birungi walola nabye bijja kusasula bibi ebyo byejyakola wa annahu la yukmalu min khatiati ahadin ala ahadin era mazima ddala tewaliyo muntu yenna agenda kwetikka bibi bya mulala wahatha min adilihi taala ngekyo nno kiraga obwenkanya bwa allah subhanahu wataala eri abaddu be nolweko wawaladu zina inama jana walidahu bijanayatihima ashania kyetulina okukakasa nti abakadde ababiri abazaala omwana oyo bebagala zambi yabwe n'okulumbagana kwabo amateeka ga allah kwebagalumbagana bo nga bo wa huwa lam yukhlaq bad abaana oba omwana oyowobwenze yali tandabana kutondewa bakadde byebwebayendera fakaifa yusalu ama janayahu atelw tuyinza tutya oukerenkya netubuuza omwana kubakadde bakola bal huwa mahalu cinayati shari alhakiimu hatta kabla nladwabullaku okwali kufayo kwa busiramu namateeka ga allah subhanahu wataala akubadde nga omwana oyo alitannabakubanga azaliwa mumberayokunenya abakadde kukikolwa kyebakola wal islamu aujaba ihtiramu hatha walad obusiramu bwatukakasako era nebwekifula kyatteeka okuwa omwana oyo ekitiibwa ihitiramukumusasira nokumutwalanga abaana abalala waaujaba ala almujtamai alislami walummat alislamiyati waadaulat lislamiyati antahmihi min kuli ictidai era nebukakasa ku buli sosyety yonna obakunganiyo lyonna eriabantu eryobusiramu walummatu alislamiya n'abantu bonna abasigadde buli musiramu yenna wadawlatu lislamiya neensieramuza obusiramu antahmiyahu a antamih min kulli ictidai mukubeera ng' akumibwa nga kyetugamba nti gavumenti ekuuma abantu nebintu byabwe n'omwana oyo etatekeddewa mu kusoselebwa alina okuba ngaakumibwa nolwekyo fatuaibu alaihi fisiarihi auaibu watuazziru kullu man yuwajjihu ilaihi kalimata ihaanati era n'olwekyo obusiramu obubonereza buli muntu yenna avayo okulaba ng'anyomoola omwana oyo mumbera zona amuyikiriza oba okulaba nga amugyako zona b ina ala elmujtamai lislami wabula te ekiri kukunganiro eriwangalirwamu abasiramu anyakuma maama labu kuberanga bayimirirawo kuadi yomwana oyo kusadi yatatabamaabatatay omwana fayanu mumbera yokuberanga bafuka feelimpat abantu abafiring oba bawulira nti mukusasira omwana oyo mumberayokuba nti bamulamaayanuaasiar mubuto bwe adala nga acyali muto nebaberanga bafuuka batata babwe amakulu tata byeyalikoze nraakola wayusinu tarubiyatahu nokubanga balongosa endabia yomwana oyo kubanga tataawala uunanyiima society nebeera nga omwana oyo emulabirira mumbeera efanako bwetu nga bakadde be wenagamba nti wayualimuhu wayuaddibuhu ne basobola okumuyigiriza nebyo byateeka okuyiga muyirimu yonna egasa wayuaddibuhu nomumbeera yokugunjula omwana oyo wayuhsinu taadibihi ate nga bamugunjula mungunjula ennungi kama yakulu bilmuhafava ala karamatihi ngera bwebasobola okukuma ekitibwa kyebutwalabye wa sacadatihi nokubera nti omwana oyo abeera mumirembe wayaftahu kullu baabin yasuhuma bibaabi mujitimacihi liyasila bikafaatin wa kudratihi arka almanasibi nolwekyo omwana oyo nebabera nga bamugulira wemiryango eryokubera nti afuuka ekitundu fibinama fi binai mujitimacihi okuba nti asobola okubanga ayamba sosiety ye so o kufuuka ekizibu mu soiety liasura mukafaatihi wakuratihi asobole okutuuka ku wenkanyabwe obakubwenkamuamuwakatiwe nabaana abalala wakuratihi buznobusobozi araalmanasib okubanga afuna edala oba ekifo ekirungi ekyawaggulu fidowlat wal idara munsi eyo mu offisa ezi ngaasobola okubanga ayamba olwalero abaana abobwenzi emulaba banyakula obusimu mumapaaka bemulabakumakubo bemkola babake ebintu bbakba butayimbwa mumbeera zo nalwachi kubanga, kubanga society tefayo kubanti abana abaana bo batwalako obuvunanyizibwa mumbeera yokubalabirira nae mumbera nga baba isangaba, na babayisanga abantu olaba nti set ateyekaba naye obusiramu bkutaakugamba nti omwana oyo musembeze omuyigirize byatekedwa okuyiga omuwabule muli kimu kyonna kyolabanga kinagasa obaoliawo ayinza okufuuka owomugaso musot aleme kubafukira ati kizibu nolwki wala uathiru nasabuhu ejabanolki abantu bekika kye nebaberanga tebakkiriziba kubera nti ate balemesa omwana ono kubanga afuka owomugaso wala salban alaihi fisharii al islamiya kubanga talina kabi kona waddenegativity yona kusaidi yaki

era bwaliba nga omwana oyo yali mulongoofu tagenda kubanga anenyezebwa wabula bakadde byebyebagenda okubeera nga tbyebagenda okunenyezebwa ku lwaki bazaala omwana oyo mubwinzi nolwekyo fa mikiyasu tafaduli fi hatha den nolwekyo kriteria oba misan gitukozesa okumanya obulungi bwekintu oba okumanya edaala yekintu tuko zisa iba aci ti dala a allah subhana ya allasubhanahu wata'ala ina akaramakuma inda allahi ati kakum abasin gokubu waci ti bu masu allah ti bu ta'ala yoyo amugon rira iri a ibi nuna ya biyo Fi ya yi wa abu fasi wa fita hadibin ku. mbeera yokutekateeka olulyo oba ekika wa ijha fi lislami nokukola abrtion oba no, okujjamu embuto mubusilamu ekitabo kyojja kiraba ekyo kusafaha ya 10:25 abiri muttano wamima yadulu cala ihtirami hadha alwaladi ana anabiya sh l wasalama radda alghamidiya hatta tadac ekimukukitaga nti nabi oba obusiramu bwawa omwana ono ekitibwa era bwamugulumiza kekubana n kyetwalaba etwalitutunulira kumbera yomukyala abayenze ekibonrzo ky omukyaa ava mukikakyabaamidiya na yamuzayo kubayajaalinolubuto mugambanti dayo taakanzaa omwana oyo

omukubaaliwo kubasilamu namukwasa kubana amulabirira eyo bnabtulaanti mazima omwana nna kabi era alabirirwa mumbera ng abana abalala ebyonayabyogera ye imam anawawi ayitibwa yahya bunshara anawawi mukitabo kecitiba sahihi mslim bisharihi nawawi ecitibwa saih mslim bharl bera n anyony muiao anynyolamu hadithi eza sahihi muslimu nok wakana Umar raih ta'ala anhu yusi awladi aulaadi zina khairan ne Umar ibn al-Khattab umaru buni lkhatabi amanyikiddwa naayitibwangaimamu amira mu'minina ebiseera bisinga yalinga alamira abaana abo okubanga bayisibwa bulungi ekyo nno kyaletebumanya ayitibwa asanaani wahuwa wa au abdurazaqi bon, bon, a as-sana'ani bon asanaaniy mukitabo al-musannif yabinyo nyola ebigambo ebifanako bityo wama warada min hadithi fi dhammi waladi zina fajami alika mutakalamun fihi nbo ebyayogerwa muadii ezaletebwa naziraga nti omwana wbwenzain okunyomebwa nkuberanakakayzibwa muera zona adii zona ez mutakalamun fihi ziriko ebigambo bingi ebyayogerwa warada abu taala anhu o ebyayogerwakbamaniminaikaadaa abaawaaa ku kubigambo ebyaletebwa okuva kwabi huraira ngaagamba nti omubaka muhammad gamban walazina sharu a yagamba nti omwana owobwenzi mubi nakidiganmi birundi esaadithaorimu abi dawuda sunan abi dawuda babi fi iti waladi zina ngaayogera mulyango gwokwejereza omwana owobwenzi nayogera nagamba amakulu nai yayogra wina sharualaa i omwana nmwana wbwenzmb omwana wbwenz mb yacogera mirundi esau wahaditu abi hurairata aian nehadi ndala a abi rairaaga ebigambo bino nagaanti laan umatia lan umatia bisautin fi sabili llahi aza wajalla ahabu ilaya min an utika walada zina amakulu nagamba nabbi salama yatuka nokwogera nti okubeera nga amakulu nta oba okuta omwana ataliko kizibu kyonna oba okubera nga sout kitegezambko izakt mbko okubeera nti ofuna ebizibu oba okukubwembooko ngokubiwa mukulya allah subhanahu wataala kyekisinga obulungi okusinga lwanata omwana awaki ob lwanajereza omwana owobwenzi ekyo nno hadith eryayogerwanonyak musunanabi dawd nyi etogedde muti fi walad zina gmwana owobwenzi waatani lhadithani tugenda kufuna sharhu zaz haditha ezb nga awo nga zizze agamba nti yujibu anhuma ma qalat aishata radi allahu taala anha hadithi ya aisha eziddamu nga ebigambo ebyobize hadithi ya aisha ebyanukula agamba nti lima balaaha ana abahurayrata lama balagaha anna aba hurairata radi allah anhu

min an walad az zina mukusinga okuta omwana oba okwejereza omwana owobwenzi wa annahu qala era nagamba nti yagamba amakulu ya sibwa ku aisha abi huraira byayogedde nti waladu zina sharra nabi am yagamba omwana owobwenzi shara aaa yakyogera emirundi omwana omwanaoyo mubi aisha aishata radilah anha aisha yanukula ngaaddamu ebigambo bino ta'ala llahi taala rahimallahu llahu abahuraira wuliriza ebigambo byayogera nokuddamu okwobwetowazi okulungi yagamba nti rahimallahu Aba abahuraira yagamba aisha maama wabakiriza allah asime nti allah asime allah asasire abi huraira radh taala anhu nayekitegeeza nti omuntu asobola okwogera nasobya oba nayogera ekigambo nasoba mumbera enungi omuntu atereza ekyali badde ekirungi rtinansmnobomaolanbamanyi benakuinobita basinaobungnamayi o oaaanolwekyo isa an sahabati adamu sahaba ebigambo naye yagamba nti rahima llahu abahuraira yagamba nti allah asasire abi huraira samian fa asa'a yawulira ebigambo yawulira naye fa asaa waliwo wanonye amakulu waliwo wasobeza faasa'a ijaba yawulira ebigambo kitufu yabiwulira naye asa jaba wabula atasobeza mukwanukula amaku mukwanukula ekigambolaan umatia bisoutin fi sabili llah قلت لها أن أمتي أبو سوث في سبيل الله أحب إلي من أن أعتق والنزن إنها لما نزلت أتجمع المعيشة رضي الله تعالى قبقاً به نبي بيه يقول أنت آين وزملو قبانك فلقت حمل عقبة وما أدرك مل عقبة فق رقبة آية السنة الأولى البلدي aya okuva kukumim pakakumisatu ebigambo ebyo byamala okukka wa yabuuzi sallallahu alayhi wasallama ma nutik botfu tetulina kikiki tetuyinza kuta alaktahamlaba wama adrakam laaba faraaba mfakurakaba mwalimu eteka eri bagamba okuta abaddu kati basahaba wamugamba nti yarasulllah betufu gwe tuyinza kuta illa anna ahaduna wabula okujjako omukufe lahu ljariya alina abawala oba alina omuwala asaudaa alina omwana omuwala omuddugavu tukhdimuhu omwana ono amuyambako mukumuwereza watasaa alayhi era nokubanga amukolerako emirimu falau umirna famarnun faanna bu ate singa tbalagide abacala bano betulina abakoz aamakulu badu singa tubalagide fazanaina nebayenda fagina be alad nebaleta abana mauwa amagoa gananalaa embuzi kubanga ai roe zabantu mujahiriya kyaliwo nga babendako oli aja nayenda kumuduwo yenatambula nagenda amagoba bwegavamu oli waddeo gamwa oba gasigaza mumbera anabw ngabwekyaliwo ekityofaginabealad singa tubalagira naenda nauletra aanamagatnam nberana abana abo utaotegerablungi basahaba bwebagamba bagamba eri nabi saalama faqaala rasulullah sl waama nabbi kyabaddamu nabagamba laan umattica bisautin fi sabili llahi ahabu ilaya nti mazima ddala okubeeranga nfuna okuba emboko sauti nttegeeza emboko okuba emiggo ngu ukoolya allah subahanahu wataala nga nkubwa emboko namura bizina mumbera yokuberanga mbalagira ate mugende mukole obwenzi oba okulagira kobwenzi okubanga butambula thumma atik lwalada ate oluvanyuma oberengaota omwana ama aul nlwko amakl byagamba embko mkolya allah kumazima mukusinga okubalagira muberenga ate mulagira abawala bagende bende babaletera abaana abobwenzi abaana abembamuta musiga bawala abo amakulu sisobola kubanga nzikiriza klwekykaama kauluhu naye ate ekigambo kyeyagamba ndi azina thala, sharu alaa kyeyagamba nti banange obwenzi kibi nyo emirundi esa eagkidi s falamyakun ala haha hadithi eyo yali teyogera ku mwana oyo kukitu kyetugambe nti gamba mwana nzwabwenzi innama kana rajulun wabula yalimusajja mina almunafikina eyalimubananfuosi yudhi rasullh l wslam eyali anakuwaza nabbi mumbeera ezenjawulo faqaala nabbi nagamba ebigambo bino ntman yudhirni anana minfulan ani ayinza okuntasako ani ayinza okuntasa ogundi oyo omuntu yo za muntasa kuqila basahabakiwaa bagamba ya rasula llah owange mbaka wa allah inahu maa ma bihi waladu zina oyu gwolaba mwana wabwenzi newakubadde nga omulaba nti akolaakutawanya ekikulu nti mwana wabwenzi faala ruwgambe bino nagamba ni huwa sharu alaa kavaani omwana oyo mubi omwana mubi omwana mubi wallahu taala yaqulu allah subhanawataala atmanyi nti agamba muquran walataziru waziratun wizira ukra amakulu ketugezako okukanya tetugamba nti omwana oyo ddala mubi amtegede bulun abasi na ni babi ay eyo ejakukisanga mubi yonyola albaihai yanyonyola nganyola hadisi eyo ahmad bun lhusein bun aliyi lbaihaqiy

iha amila amala abawaiihi bwabanga agoberedde kubo bakadebeebayitam okumuleta kunsi amakulu nayekola obwenzi kizibu yo naate okufuna omwana atalibwatyo ekitegeza nti bulimwana gozala mumakubo agobwenzi nabanga agoberde embera ym wa kgbga ni omwana oyo kakola mubi emirundi esa nga bakadebe bwebali mamawe nekitawe naye kenyini ebnabinyoyolay ahmad al-Imam al ahmad ibn ibnu lhambal yanyonyola ebyo al kyekiytibwa li Imam ahmad bwa wabinyonyola bwatyo wakana umar ayitibwa ibn umar abdullah ibn umar ya Ab ya Ab hmm. Murray, Murray, yalinga ta'ala anhma allah asemekubombiriri iha kiila waladi zina bwekyagambebwaabantu bwebayogiranga nti mwana thalatha bwa amubi emirundi esatu ala yagambanga bal huwa khairu thalatha wabula amakulu omwana oyo ate mulungi emirundi esatu amakulu omwanaoyo oyo mulungi waalala nawe nsonga anna al ithma lahu fi dhambi mazima addala omwana oyo nakabikn wabasharahu abawaho basharahu walidahu tayina kabi konna kuzambiryabakadde be lyebakola eryokwendaganako mama ne tata fahuwa khairun minhuma yabasinga obulungi li baraatihi minhunubihima olwokuba nti ye tayinaawo knton yonna tayinaawo kyeyakola kyonna kukibi bakadde bekyebakola ebigambo ebyo abanyonyola alcazimu al abadiyu al-Haqq Muhammad shamsu al alhaqu acyogera mukitabo ekitibwa awn mabud aunulmabud sharh sunan abi dawuda ekitabo ekitibwa awnu almacbudi yali nyonyola hadihi za abi dawuda waqala bacdu ahlu lilmi abamukubamanyi bagamba inahu sharu thalatha aslan bagaba ti omwana oyo mubiddala mubiddala waunsuran aslan okuviira ddala gyeyava waunsuran naye wa na wanasaban noluli olumuvaamu wamaulidan wa nokuzalibwakwe wathalika anahu min minmai zani olwensonga nti omwana oyo yava mumazzi agomwenzi omusajja wazaniyati nomwenzi omukyala ahuwa maun gali amazziago spam zo sipamu zomusajja wamu majigo gomukyala fala yammanu min anyuahira dhalika alkhubusa fihi oyo mwana tasobola kuwona bubi olwensonga eyo gyeyava tasobola kuwona bubi obwu okusinzira ku nsibukoye fi uruihi era ekitambulira mu musayi gwe amakulu obubi obwu era butambulirawayadubu fi urukihi ala lsharri wayaduuuhu ila alkhubusi amakulu naye kenyini obubi bomuli mu musayi bumutambuliramu era bumukowola makulu afundikira zeeyo gyeyava faqaulu rasul nolwekyo ebigambo ebyo bw nga byogerwa mukitabo kyenyini kyetulayewaggulu ekya muhammad shamsu lhaqi ekiyitibwa awdu almabudi sharuhu sunan abi dawuda bweyali enyonyola hadithi za abi dawuda

ma kana minhu mimma sara bihi kafiran mvira ekyamuvirako kubera nga ko mukafiri sharran sharan mubi sharra min ummihi nafuuka omukafiri omubi nokusinga ku nyina nagambya ti wnwaminazani biha noyo abera amakuru amakulu we maama womwana oyo obubibwe nekitawe eyamwendako nobubi bwomwana oyo kana hamli ha bihi minhu gweyali oluuto muyalufuna omusajja gwe yalufunamu eyo hadithu gyegisanga mu yaletebwa atahawi wahuwa abu jafari ahmad bun muhammad ambun salame atahawiyu yajireeta musharhi mushkilu al athari

man laisa kaalika oyo atafanana namuntu oyo jabisanga nmekitabo ekiytibwa kyitulabye waggulu ekyo kyenyini amakulu yasosolamu omuntu atatambuliraku ebyo amakulu singa omuntu azala omwana nabera nga omwana agobedde obuufumwamujja wamuzala mumakuba ago er natambulramumakuba ago oyo omwana abamubi naye ate singa omuntu amuzala

noolwekyo omuntu yenna amakulu hadithi eyo bagiddamu yaddibwamu nga eyanukulwa nga bwe yajja nga bategeeza nti omuntu yenna tahaqaka bizina omuntu yenna akakasibwako obwenzi nakakasibwa nti mwenzi waurifa bihi nategerekekwa hatta saara galiban alaihi nokutuuk era ddala kuba nti bamuyita saabenzi oba omwenzi amakulu nayenda nayitiriza nkamala fastahaqa bidhalika anyakuna mansuba ilaihi oyo nno abeera akakasi okubeera nti wamumuliro fayuqaalu huwa ibunu lahu ngaokugamba nti oyo omwana amakulu nazala n'abaana abaana bazadde nebagaa ntioyo omwana we naye nga tetumanyi bacyalabe oba omwana wamukyala mumbera efannako bwetu kama yunsabu lmutahaqiquuna biduniya ilaiha ngaabantu abali kunsi kuno bebayitibwa ntibananyini nsi

amakulu gebigambo ebyo nga bwetwogedde eyo hadithi gyetulabye waggulu tahawi yaginyonyola mukitabu kiri washaruhu mushkilulathari ojagisangayo nlkyo falmana fi alika man kathura minhu zina omuntu yenna abayitiriza obwenzi hatta nusiba ilaihi kama yunsabu ilashaii man kaura minhu nokutusiza ddala omuntu okuyita omwenzi

nolokyo nayabwataabaakakase nloko ia ebyonno byei bigambo bto bize nga abyogeraye alkhatabu muhammad bun saadi bun abduirahmani almaghribiii watyo bi bigambo bye mawahibul jalili mawahibu sharhi al mukhtasar alkhalili watobwayogera mawahibu aljalil lisharhi mukhtasar alkhalili mukitabo idha idhan nlwekyo lwkyo kunsonga eyo amaa ana alislama harama zina newankubaddenga bwagaano bwagana obwenzi auswa ba'da al iqtirabi minhu era bwagana nebulamira abantu obutabusemberera ila anahu fi muamalatihi li ibini zina wabule te bwekitukanmunkolaganayobusiramu neri omwana owobwenzi akthar insaniya bwayikirira okuberan bbudawuda adalat nkubera na bmnlka lina yestahikuna jarimati zina eriawo abatekedwa okubera nga bebagadde kyaki ekikolwa kyobwenzi amaku omwami nmukyala wayafutahuuna kulla abwabi el mu'addiyati ilaiha ne babera nga baggulawo nemiryango gyonna gyonna egisembeza omuntu okubeera nga akola ki akola obwenzi fal islaamu yuhafizu ala hayaate obusiraamu bukuuma obulamu bwaki bwomwana gwe benze nabo benyini bubakuuma kubanga omuntu bwayenda bwakuuma obulamu bwo okubeera nti batekeda okuleeta obujulizi bwa mirundi ena

fetukola ekisobose kukyo nolwekyo obujulizi nebukakasibwa nti buyina kuba bwamirundi ena te nga temwekobanye mukubera nti bakakasawo omuntuokuba nti yayenze ngaekyo kyona mumbera yakkuma muntu ubera ni omuntu asobola okudda nabera nga yeneya lwk wayafsah majal fi hayat gtmaia arima nlwko nkubera nga bugaziiza omuntu mumbera yobuwangazibwemubanti wakitiibwa wamakulu omuntu butavayo kubagamulalasa owulidde nebugana okulalasa omuntu wadde aba yakoze ezambi nadala eriobwenzi nbawalab omuntu bomaaaaograbanabakutusak 8 ngatwalimnwaulira mlalabmrra wala uiru bmi ate nomwana ona wobwenzi abera ayendedwa mamawegwayenze omwana oyo mu sosyety yaweebwera ekitiibwa wala yuciruhu era teba mussaako kamogo konna kugamba nti mwana oyo wakibi olwaki olwamamawe owamamawe kikolwa kyeyakola wala yuhmiluhu tabaata abawaihi era wala yuhmiluhu tabaata abawaihi era tasibwako kwebyo bibibi kitawe wadde byeyakola maamawe wadde kitawe byeyakola ama yastabihuna zina abo banaffe abakiriza obwenzi okuba nti babukiriza tebuyina mutawaana min ghairi elmuslimina amwabo batali basiramu fe inahum aktharu kaswata wa ghilda bebasingira ddala okuba n'emitima emigumu emibi fi hilaki fi muamalatihim lihatha almawludi albarii eri omwana oyo aba zalidwa mumakuba ago ekyotukimanyi bulungi bobanga ozalidwa muakiayakwenda ebal a wadde ki banakbakuwaamukwano gwange yayumiza ebintu a kitawe yamwenda bal naye mukumwenda ebali ngte yazaliddwa mufamir yabakatoliki kitawa traba bwamusembeza naamubalaga namuwa obusika wabula bwe bakizula oluvanyuma bamogoba mubintu nebamusenda nebamugjako buli kyona bubustgeakutlabnubona nbisigadde omwana oyoeblznmu nlwekyo fahum yahmilunah omwanaoyo bamutwala kula tabaati lihm wlkhatia bamutwalanimu kbkibikubakoza ekibi bamutwalanga ekibi kyekiokra ddala era bamutwekako ezambi bakade bakola wayetrukunahu li ijhaiw era bakakasao nmukyala yena singabakizula bamuakas okamulubtkamolubto ol nkuzikiriza omwana oyo nl minmauti bsabar

oba okumanyisa okumanya famir nga bulina okutambula mukitabo kye mudala mumateka agobusiramu ebigambo bitambula eybyonabna obiwulira bikwata kumwana wabwenzi tuli kundaba yomwana owobwenzi mudini amateka gobusram mlaaatya nolwekyo fuzna mumbera efanana bety omwana owobwenzi hmakanatuh ayina ekifo kye wakaramatuh naberanaki neekitibwa kye wala yambaghi an yukmala adhamban la, lam, lam yartakibuhu era tekigwana tekikkirizbwa muntu kumusako zambi lyatakoze fahadha mimma mimma la l islaamu ekyo nno kiri mu bintu obusadamu rza biitakkiriziganya nacho wala yastaqimu ma adil l amusamhatikubanga tekikwataganirak w kunamulazi obusiramu mukusasira kwabwo nobwenkanya bwabwo lialika nkulw ensoga eyaju ayanura la narata litiari ihtikar tekikirizibwa muntu kutunulira mwana liiso lyabomf nobutamulabaw bal yambahi lilmuslimi yakuna yuamiluhu mucamalat almuslimi wabula buli musiramu yenna kolagana okukolagana nomwana oyo munkolagana ngaakolagana nasabi mnn saanasa aberaayina fami mwaa yu'inun achonno yn kyekiyamba uinu walau zina ekyn kyekiyamba omwana owobwenzi anyakuna fardan nafi'an nokubanga bwachi fardan nafi'a okubanga wamugaso film gitama mu society ekyo tukirabye kubanga buli lwemwobolekanimbeera nga mubasosola bavaamu ati okutigomya society bebagenda okubabba bebagenda okubakuba obutayimbwa bebagenda okutta abantu bebagenda okukola buli muze gwonna gwe tumanyi omubi lwakbabesasulzakbaonaebereta kunbatanti balina ezambi yebatakola kyoalaba nga bamaliriza bakozi ebyokyo kkitbera tubatadeko ekitali kirungi ebyono byebigambo olwaleero byetusomye tusaba allah tabaarakahu wataala atugase nabyo beizni llahi tabarakah wataala tetunabakulekera awo tukyatolontoka nga omusomo gwaffe ogunaddako inhaalah tugenda kutunulra kye bayita imamat waladuzina obukulembeze bwomwana owobwenzi inshaallah obukulembeze bwomwana owobwenzi bulamula butya abafe omwana oyo owobwenzi okuba omukulembeze kiramulwa kitya okubeera omukulembeze oba bwakye yamaani oba mufuti oba purezidenti oba imaamu oba kaadhi oba omulamuzi obusiramu bukiramulako butya insha allahu taala kyetujjato okutunulako olunaku olunaddako biizini llahi taala asalamu alaikum warahmatu llahi wabarakatuhu